Ebyokwerinda binywezeddwa ku bijja waziikiddwa omugagga Ivan Ssemwanga okutangira ababbi abayinza okujja ne basimula amalaalo ge okujja ssente ze bamuziise nazo. Wateekeddwa abasirikale bangi okukuma ng'omu ayimiridde okumpi n'entaana. Omwaziikiddwa Ssemwanga abalala batudde okumpi n'abalaalo n'abalala balawuna okwetoloola ekibanja okuli ebijja. Okusinza ku Jimmy Luyinda taata wa Ssemwanga omuto, abapoliisi bakukuma entaana okutuusa nga bazimbyewo ennyumba ey'ebisenge ebigumu nga wansi esimbiddwa n'emitayimbwa okutangira abayinza okumenya amalaalo ga Ssemwanga. Abafamire bataddewo ebiragiro ebikambe obutakkiriza muntu n'okusinga bannamawulire okukyama waka. Abafamire era banyiivu olw'ebigambo ebitambula ku mikutu gy'amawulire nti Ivan Ssemwanga teyafudde, ne bagamba nti kuno kubakudaalira. Yafiiridde ddala ate nange namulabye kwa muganda wange. Lukiya Mukalazi ne Aisha Kayemba nga bano bamaama abakuza omugenzi Ivan Ssemwanga bagamba nti omulambo gwe bwe gwatuuse bagukebedde ebigere engalo n'obubonero bwonna bwe bamanyi ku Ssemwanga ne bakasa nti ddala yeyera mufu. Omwana waffe yafudde, tetumanyi ekimuliko kyonna, kazibe engalo, kazibe maaso, kazibe enjala. Omwana waffe yafudde bannanga, tetwagamba kino teyafudde, yafudde. Abo balimba bagamba nti balina obulumi olw'omwana waabwe abadde abamalira buli kizibu era bagamba nti yafudde. Balinga abakudalira ne basaba bonna abatambuza pokopoko ku Ssemwanga nti bamuveeka awummule mirembe. Ati waliwo ebinyonyi kyaki nsi yatukutte muli tebaatukubye muggo wabula nnyondo mungu si Allah gye yatukubye. Aida Nakanwa Jingono wa Luganda Re agamba nti aboogera nti Ssemwanga teyafudde banoonya kufuna luwenda. Bwe batuukira ku malaalo ga Ssemwanga bagasimule bajje mu sanduuke ey'ebbeeyi ne ssente ze bamuziise nazo. Abo balalu batukudaalira n'olwokuba balabye nga bayiwayo ssente zidoola nekibayisa bubi. Mu kino ekitongole ky'abannamateeka ekya Human Rights Defense Association HIRDA bawandiikidde akulira banka enkulu Professor Emmanuel Tumusiimu Mutebire ne ssaabawabi wa gavumenti nga baagala kuwawaabira abagagga ba Lwekiganga abamansiza ssente obukadde 15 mu ntaana y'omugagga Ivan Ssemwanga Kayunga olunaku lw'eggulo bwadde bamuziika. Akulira ekitongole kino Gideon Tugume agamba nti bamaze okuteekateeka bapulida abagenda okutambuza ensonga zino. Okwonoona ssente za Uganda, essente n'obw'obeera nazo mu nsawo nga zizo, ssente ezo zibamane zibaligotenda. Naye singa ssente ezo zikwata n'oziteeka mu ntaana nga bwe bataddemu wakati wa 15 million ne 16 million, n'ekyomulala n'akikola, kiyinza okuleetera ssente za Uganda okukendeera mu saturation ne kireetera ebyenfuna bya Uganda okugootaana. Agamba nti beetegereza abagagga 7 nga bamansa ssente mu ntaana. Tuguma agamba nti basabye kkooti ebakkiriza okumenya entaana ya Ssemwanga basobole okuggyayo ssente nga tezinnayonooneka. Agambye nti okuyiwa omwenge n'okumansa ssente mu ntaana kimenya mateeka ga Uganda n'okutyoboola eddembe ly'omufu. Eggwanga lya Uganda liwa ekitiibwa omufu ng'oveeko ku mateeka n'okwata ssente ne bayimirira ne batandika okumansa ssente mu ntaana ne batandika okuyiwa omwenge nga ne bakabona we bali nga basaba kintu ekyo kikyamu. Tugumira agamba nti poliisi ne kkooti bwe binaaba biremeredde okubayamba agenda kukwata omu ku omu ku bagagga bano gw'anaasanga abatwale ku poliisi. Atuleta kino tumwate ennaku 2 babere nga batuzeemu, bwe bataakola ekyo tugenda kukwata omu ku omu. Yakulira ebyamawulire mu banka enkulu Christine Arupo asabye bannayuganda okuwa ensimbi zaabwe ekitiibwa baleme kuzikozesa mu bintu ebitajjansa. So that really is a problem if we are going to casually and in a very, you know, cavalier manner utilize money for purposes it's not intended for. Yes, and indianga byachi avunanyizwa ku nsimbi mu banka enkulu ategeza nti waliwo amateeka agafuga sente nga inaga menya bakumuvunana. Finger bank ya restora kuwa kibonerezo nenga mateeka gigabaga masalirawo angere byana aba anaisibwa. Saulo okulira ne Mutebi Sulaimani we okusakidde gure yino Club Kede TV.